Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. NUP, NUP, mumpulize bulungi aba NUP, ensobi gye mukyasinze okukola kwe kuvayo ne mulabisa Honorable Mpuuga olw'ensobi gye yakoze. Abakulembeze bonna basobya, naye ensonga mwali zikutte ekisajja kikulu ne muzimalira eyo mu abakulembeze nga temuzirese mu public. Omusajja ow'amaanyi bw'atyo, empagi lwaga gye muyina mu NUP, ku experience gy'ayina mu byobufuzi bwa Uganda, oyo n'amala ava mu NUP eba esaanyeewo. Era nze muteeke ewaaga, NUP tesobola kusigalawo nga Mpuuga agivuddemu. Ebigambo ebyo byogerwa abawagizi ba NRM. Awo ekibuuzo kyange wekijjira nti abaffe, mwagala tulowoozesa nti mwagala nnyo NUP okusinga bannannyiniyo, nti mmwe mulwana kulaba nga Mpuuga asigala mu NUP, NUP esobole okuwangaala nga weeri. Kati ate nga yo bannannyini NUP ng'ate bo balwana kwejjako Mpuuga, NUP esaanewo. Mwagala tugamba nti bwekityo bwe kiri, nti bannannyini NUP tebajagala, bakolera kugisaanyaawo, mwe mulwana kulaba nti eyimirirawo. Twabagamba eno generation gye musaagirako, ffe tetuli bannabyabufuzi. Entegeera yaffe yanjawulo nnyo ku yammwe bannabyabufuzi. Bwe kiba nga NUP kye kibiina ekivuganya ekiri ku mbiranye n'okuvuganya okw'amaanyi nammwe aba NRM, abaffe mukyagaliza kubeerawo oba kusaanawo? Buli kyonna wa NRM kyolaba kyavaayo n'akoonako nti ekyo NUP yakoze ensobi, kigenda giviirako okugwa, ekyo kyoba aba NUP ekyo kyemba munywererako kyennyini kiba kitegeeza kyennyume kyakyo, kubanga tebasobola kutwala budde bwabwe kukola zi live, kukola zi video, kugenda ku zi radio, kugenda ku zi interview, ng'ekibaluma kiri kimu: lwaki NUP egenda kusaanawo? Ekyo gulaba kisoboka? Basasula ssente NUP esaanewo, ate nekola ekigendo gisaanyaawo, ate ne bavayo ne banyiiga nnyo n'okuyomba ne bayomba. Gwe kiraba kisoboka? Aboogera ebigambo ebyo ba NRM, kubanga babadde bamanyi nti NUP emaze okugwa mu katego akatagenda kusobozesa mukulembeze wa NUP yenna kuddamu kubaako waayimiridde n'ayogera ku buli bwanguzi. Babadde bamaze okusiba emimwa gya buli mukulembeze wa NUP obutaddamu kwogera ku bubbi, obutaddamu kwogera ku bulyake. Naye kasita mwakibuuse kasolo tepu kebadde bagala obasiba ku mimwa ne mukajjako ne mugamba nti please, tubalaba gye mututwala, tetujja kugendayo. Kati banyiize nnyo, bali mu kuyomba, beefudde mbu baagala nnyo NUP era bagirumirirwa nnyo, balwanirira Mpuuga asigale mu NUP, NUP esobole okubeerawo. Kategedde ako. Ekyokubiri, katubabuuze, ani yabagambyeko nti Mpuuga bamugobye mu NUP? Bwemuba nga ddala mwogera mazima, nga mutegeera bulungi, nga mwasoma ekiwandiiko ky'omukulembeze ne mukyetegeeza bulungi, mwawuliramu ekigambo nti Mpuuga bamugobye mu NUP? Mutegeera bulungi ddala bye mwogera? Bamuyimiriza mu ofiisi gy'alimu mu paalamenti, so tebamugobangako mu NUP. Mwe lwaki muvaayo nga mugamba Mpuuga agenda kuva mu NUP? Kyogamba nti ekyaleeta Mpuuga mu NUP, ekyo ekifo kyalimu kyekyamuleeta mu NUP, nti bwe bamuyimiriza ku kifo ekyo, olwo kitegeeza NUP aba agivuddemu? Ngamba yajja talina kifo kyonna mu paalamenti, NUP nemulonda ku kifo kyeyamulonda, n'asavinga ebbanga lye, nemulonda ne ku kifo ekirala. Kati lwaki mwe mulowooza nti okumuyimiriza ku ekyo ekifo kye bamuteekako mukiba kitegeeza bamugobi mu NUP? Yajja lwakubeera mu kifo ekyo. Tutegeera atyo. Mukitegedde nti bo propaganda kati gwe bakola yenna ku media ali ogu Kyagula Mpuuga musajja w'amaanyi nnyo, era kyovola ne Bobi Wine amutya, era Bobi Wine yali mu kulwanyisa Mpuuga. Bobi Wine tayagaliza muntu mulala yenna, ekibiina ayagala kifuula kikye ne famire ye. Naye nga ku baganda ba Bobi Wine abasukka mu 10, ye yekka ne muganda we Nyanzi be bali mu NUP. Oba okitegeera? Ebigambo ebyo byogera abawagizi ba NRM. Saagala bibafuukire ensonga ebajja ku mulamwa. Kati bino bigambo byaba NUP abeefudde mbu mwetemyemu olw'ekikolwa ekyakoleddwa abakulembeze ba NUP okulabisa mukulembeze munnaabwe olw'okusiiwuuka empisa ne yeeyisa mu ngeri y'obulyake n'obulabbayi. Bannange, NUP yajja kuleeta njawulo mu byabufuzi bya Uganda. Oba okitegeera, tewali kigenda tufuula banjawulo nga tutambulira mu bigere bye bimu abaatusooka bye batambuliramu. Awo tuba tetulina makulu. Oba okitegeera, mwe abagamba nti tebaalivuddeyo kulabisa Mpuuga nti mubbi, kale ekyo katono nnyo ke yakoze baalisirise ne bamuleka. Njagala mbabuuze, okusirika kwa UPC ng'abakulembeze mu yo balidde ssente, abaffe, kyayamba UPC okusigalawo? Nedda. Okusirika kwa FDC ng'abakulembeze mu yo balidde ssente ne babasirikira baleme kubaswaza, baleme kubalabisa mbu ensonga bazikwate kisajja kikulu, abaffe, kyayamba FDC okusigalawo? Nedda. Okusirika kwa DP ng'abakulembeze mu DP bali mu kulya ssente mu gavumenti ne bagamba katusirike, tetujja balabisa anti bakulembeze bannaffe, abo obuntu butono nnyo tubikwate engeri ya kisajja kikulu tubimalirize, abaffe, kyayamba DP okusigalawo? Nedda. Kati gwe lwaki olowooza nti okusirika kwa NUP ng'omukulembeze vice president we wa party nga yeeyisiza mu ngeri eyawukana n'amateeka g'ekibiina, gwe n'olowooza nti okusirika kwe kwali badde okulungi? Lwaki olowooza nti okusirika kw'abakulembeze ba NUP nga basirikira omuntu akoze ekikyamu nti kyekigenda oyamba NUP okusurvivinga, nga bwe kyayambaani? Okusirikira abakulembeze abakoze ebikolobero kyayamba kibiina ki okusimattuka omumpembe dictator obutakitwala? Kati ffe katufuuke banjawulo okubiri. Ebirala bwe biba nga biri byagolwa kusirikira abakulembeze balidde mu nsirukwe, kusirikira abakulembeze balidde sente za gavumenti, ne biba nga byasaanawo byonna olw'okusirika, kati NUP kefuuke eyogera. At least fe tuleetewo enjawulo nti NUP egwe nga bagamba yagwa lwa mazima. Ekyaviirako NUP okugwa nti mukulembeze waabwe butasirikira abakulembeze banne nga bakoze ensobi, kyekyagiviirako okugwa. We are so proud of that. Tugenda kubeera basanyufu nnyo era nga tukyenyumirizaamu nnyo nti fe abaawagira ekibiina ekyagwa nga kigwa lwa mazima, era ensi yonna etegeere nti mu Uganda amazima tegeetaagisa. Lwaki tegeetaagisa? Nti NUP bwe yasalawo okuyimira ku mazima, kyagiviirako okusaanawo n'egwa ng'egudde lwa mazima. Bonna ababbi, abali b'enguzi, abalabbayi, abakenuzi ne badduka mu NUP nga balaba deal zaabwe tezigenda kukutukirayo. Ejja kuba record nnungi gye tulirekawo n'abaana ffe tulibanyumiza nti ffe twabeerako mu political party emu neegwa ng'ekigisudde kubeera ku mazima. Tukkiriza ka NUP kesaanewo olw'amazima, kubanga n'abaasirikira obulyake n'obuli bw'enguzi mu bibiina byabwe tekyabitaasa kuwona. Kati katubateeke ku pressure, tubakuume nga muli ku bunkenke n'okwekengera okw'amaanyi, tulabe bwe mutaakola ebintu bye muteekeddwa kukola. Tetujja bbawa mirembe gya kubba nakulya nguzi, nakuzanyira ku sente z'abannayuganda abewa omusolo, n'okuzanyira ku misaayi gyaffe n'obudde bwaffe bwetuteekamu mu tuli mu kulwanirira nkyukakyuka mu ggwanga, nga n'enkyukakyuka gye tulwanirira ffe tugiriko ffekkamu, abatukulembera siri muliko nga mwe muli ku byammwe birala. Nalabye abazeeyo e Masaka neŋŋamba ku myaka gy'abasajja gye balina n'ebibiina bye bazze balaba nga bigwa olw'obuli bw'enguzi bw'abakulembeze bwabyo, baagala ne NUP etambule bwetyo. Mamuzeeyi, mubadde ki? Mwagala nkyukakyuka oba mwagala muntu? Bene ffe twagala nkyukakyuka. Mwe mubanga enkyukakyuka eyo kyemuyita enkyukakyuka olw'okukyusa ababbi, nti onabadde abbirawo nabajje owa NRM owa NUP ababbirawo, nti kyemwagala, ffe ekyo si kyetuliko. Ffe twagala kukyusa ggwanga Uganda, kumalawo obubbi na buli bwanguzi, tweyagalire mu nsi yaffe. Ebyo Uganda ebyaffe gye tunoonya, si byammwe byakulemeza babbi mu buyinza.